Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olunaku olwaleero waliwo omwami wano waŋŋambye nti wagenze mu ddwaliro ne bakuzuulamu obulwadde bwa puleesa wamu ne sukaali, n'oŋŋamba nti baakugambye nti otunuulire nnyo ebyokulya ze tuyita greens. Wambuuzizza nti greens ki ezo z'olina okubeera ng'otunuulira, z'olina okubeera ng'olya, ze wambuuzizza. Greens oyo gwe baba bakugambye okulya y'ono, njagala obeere ng'omuwulira. Obulwadde buno nno okusinga ddala buli nnyo mu bantu abali obulungi be tuyita abagagga. Obulwadde bwa sukaali ne puleesa bubasumbuwa nnyo. Kiva ku eyo enneeyisa gye mweyisaamu mu by'okulya n'embeera eya bulijjo kye kituviirako oba kye kibaviirako okufuna obulwadde obwo bwe tuyita obwa sukaali ne puleesa. Kati mu by'okulya ekyamazima greens nkulu nnyo okubeera ng'ozirya. Greens z'olina okunoonya oba z'olina okugula ng'obadde ogenze mu katale, okusookera ddala ebbugga ddungi nnyo, liteeke ku kapapula ebbali awo. Doodo ne doodo naye mulungi nnyo, naye muteeke ebbali kapapula. Nakati, nakati oyo naye mukulu nnyo, ate oyo ekirungi ky'alina mungi, oyo ye ojja mufuna mu bungi, naye muwandiike ebbali awo, nakati mukulu nnyo. Ne katunkuma naye tumubalire mu nva endiirwa, katunkuma ono naye mukulu nnyo nnyo nno, naddala ggwe ng'obadde otawanyizibwa puleesa wamu ne sukaali. Katunkuma buba butula obutono, obutula obwo osobola obusiba mu kalagala bulungi n'obuteeka ku mmere, buba bujja kujja bulungi, oba n'obuyiwa mu minwe gye babeera bakuyiriddemu ku makya ku kyenkya, osobola obuyiwa mu minwe omwo ne butokotera omwo n'obeera ng'obulyako, obuliira ku ttooke, bujja kukuyamba. Katunkuma naye mulungi nnyo. Kati ebyo bye nkubuuliddeko bye bisingira ddala okubeera ebikulu, ate era by'ojja okufuna wadde nga greens mungi, naye ebyo bikulu nnyo ate ojja bifuna kuba bingi mu butale. Ebbugga lingi nnyo mu butale, doodo mungi nnyo mu butale, nakati oyo nakati mungi nnyo, n'omutambuza bamutambuza ku bugaali, naye mulungi nnyo kugwa omulwadde wa sukaali ne puleesa, ne katunkuma obutula, ebyo bikulu nnyo. Waliyo ne greens omulala nga ejjobyo, singa owulira erinnya nti ejjobyo, waliyo lye bayita essunsa, singa erinnya oliwulira era naye osobola omugula, naye enfumba yaabyo tolina kubisiika ne butto, aa bifumbe mu nfumba ya boyiro, osobola okusayiramu akatungulu katini n'ennyaanya entontono n'obeera ng'otokosaako n'obeera ng'olya greens oyo, ajja kukuyamba bulungi nnyo mubiri gwo, tomuggiisa nnyo. Osobola okufunako kimu kimu ky'osobodde okufuna ky'olya. Bw'ofuna nakati mutereeze bulungi, beera ng'obusiika bulungi, busiike mu nsiike eya boyiro, tokozesa butto, kikulu nnyo ekyo. Bw'omala obusiika bulungi, teeka ku ssowaani, beera ng'olyako mpolampola, olina kuliira ku mmere. Osobola okukozaamu ettooke n'olya oba n'oliira ku ttooke oba ku kawunga, ky'oba ofunye ky'oba ogenda okulya. N'olwekyo greens mulungi nnyo, temulinda kumala kulwala. Bw'ofuna akadde yitako mu katale ogule greens oyo bamukuteere ku mmere buli babeera bafumbye waka, kijja kukuyamba olw'ensonga nti emiddo egyo mirungi nnyo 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 mu mibiri gyaffe. Kyekyo kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.